bingi biwanuziddwa era batugambye temusoma Bobi Wine. Mugenda kutwala malala, ne muvimba ng'enjogera y'ennaku zino, mutwale swaga, ne mubalagako, ne bukya ne babatimba ku listi z'aba graduating. Oli omu ku bo. Omubuuzo ndi omu ku bo oba siri omu ku bo? Oli omu ku kwaba abagendayo ne batuusa omukolo naye ne batikkirwa. Fefe. Nze ndi mugezi kyesooka okumanya ekyogero ekyokubiri sida nze bantikira Emakerere emyaka 13 egiyise okitegeera nkiddamu bantikira Emakerere emyaka 13 egiyise from the School of Performing Arts and Film okitegeera era bye mbadde nkola era bye nkola bye mbadde nnyimba ne bye mbadde nkola music industry oba entertainment industry bikulaga nti nasoma era bikulaga ne grades ze nafunanga ontegera kyengamba so atenze tonteka nawe mulevezo ntina gavumenti bali abatanjagala balina kye bagala mbeere nange nyina kye njagala mbeere kati ze kyenjagala okuba kye njokuba kuba kye natondeka okubeera Bobi yasoma naye ne bamutikira tatu sabutusa mukolo kiki naye fefe beeramu bakiwaduza Bobi Wine Lumina ayayingira mu Luminati wayingira mu Luminati wasaddaka weatherman busabala abantu bafiirayo okyogera kuti Yendoza y'abantu nga bwe nkugambye nze ewaffe gye nakulira mu kyalo nga buli abeera n'ekyuma kya kasooli abeera saddaka abantu abeera n'emmotoka bagamba nti yasooka kuluta muntu kwe gamba gye nkulidde simanyi oba nawe bwawe gy'okulidde naye bwoba si gy'okulidde lazima abo bowulira boogera nabo gye bakulidde yembeera gye tukulidde mu bwetyo tetukkiriza nti omuntu asobola okukola ekintu yeye ndowooza gye njagala okugyawo okukyusa abantu bamanye nti ebintu bisoboka okitegeera bisoboka nga toli mwana wa gundi toli mwana wa gundi toli mwana wa gundi okitegeera tufiiriddwa abakyali baffe bangi nyonyonyonyonyo ni taata wange yafuddeko recently nekiryoke bamutekamulisiti yabo kositatawo lwe yafatwa jemagere okitegeera kakati waliwo abafamiri y'abagamba wamusaddaase oyagala n'amabugo bagakuwe oyagala okitegeera kyekugamba waliwo omuntu oli gwaba ayagala obeere nawe ng'olina kyoyagala obeere okitegeera kati ze waliwo abanjagala n'abatanjagala naye ate situnulira nnyo batanjagala kuba sibalinako buvunaanyizibwa oredi tebanjagala sibalinako buvunaanyizibwa oba bbanja tunulyanyo abo abanjagala ne ŋŋamba banjagalira ki mpisa ekitegeeza nyina okukuma empisa banjagala ki kubanga nkola kino bwe nti ekitegeeza kwega nengoberera nnyo abo abanjagala bentunuulira kati nze sijja kubeera bali abatanjagala kye baagala mbeere minus Bebe Cool in the music industry bagamba Bobi Wine is not there ennyimba za Bobi bwaba tavumye bwaba talumbye political life paabawagiza abalala yatuleka mwabawagiza abaliwa ongambe waba tavumye mvumani kituufu ennyimba zo ziba tezikonye Bobi Wine tasobola kuba oluyimba lwange tulina kye lutakonako kiki kye nagamba nze simba fa sayingira music industry kuba nali njagala nnyo okumanyika oba okuba nali njagala nnyo sente naye nalina bye nnyina okwogera ebindi ku lo n'okukiikirira abo abalowooza nga nze naye nga tebalina chance eyo buwuliza ennyimba zange kuva ku lutandi ku lwasooka nfuna bulungi bwe luba telukonye ku bantu bakyafu okigira nti nyimbe ku buyonjo lukoona ku b'ennugu bwe mba sikonye ku b'ennugu lazima nja kubulira abantu kukola teriyo mulimu mubi bwe mba sibulidde bantu kukola nja kwogera ku mukwano ne obukuusa obuli mu mukwano bwe mba siibyombye ku ebyo nsimbye ku ebyo nja kwogera ku bakulembeze oba ku nguzi oba ku mbeera y'ensi bw'etambula kati oyo yenze kati oli anjagala ajja kumanya nti Bobi Wine ayimba ku mpala n'eziri mu bantu n'ayimba ku bakufugiza abantu sooka mpulirize n'okubanga akimanyi byenjogerako bimera mu nsi okitegeera naawe balinayo abakulimirira eyo newakubadde tolina kye wabakola bwe mba soogedde ku ekyo njogera ku mukwano n'obubadi obugulimu bwe mba soogedde ku ekyo njogera ku byabulamu okitegeera ya bwe mba soogedde ku ekyo njaka kwogera ku mbeera y'ensi nga bw'eri kaakati ye munnabyabufuzi omuli w'enguzi atayagala nkyogereko ajagamba oba atayogedde ku byabufuzi ewe kubonga oyo yenze tisigenda kujja okuyimirira ali ntandike ngamba kuskus no oyo si yenze naye nga sibulirira balina oluyimba lwe wayimba n'obonga ku bayimbi abalala abalimu watandika ku Neverlands the good life n'ogenda obuuzako the doctor in the Leon Island ku island ye olina saidi gy'otabuulizaako ddala as it existing kati olaba fifi sibuli ali mu nsi nti omumanyi
Nea masogo kebalaba. Oba sibuli chita kumambo. Uchita mambo. Sibuli chotunuli nanti obo chilabi. Na tono. Wawizo kutunuli laba antu na ino utobalaba. Ono yo. Uchigira bulungi. So kakati. Obo izo balaba na ino utoba recognizing. Echitika zao watunula mbayini wano. Bebe kuto wamula ba huku. Kuwate wamupanga kwa wane. Jepi saa gala embozi ya fe. Evere nge kuata kumutu. Ngabo manyiti. Abantu abubungo butoni nyo. Bogira ku bantu. Abubungo butona inga si butono nyo nyo. Bogera ku bivuru oba ku nsonga ku mikole gibaddewo ne kanze njaga togere ku nsonga siraba lwaki nga mu nsije tulimu gyomanyi erimu mu abakyala banna abafa buli lunaku bafa 19 abawembera yensi simanyi obewa mu bwina amasenyalaze kati mbanja agalobudde bwe tufunye obulungi nga buno tu addressing ensonga ezo naye katudde ku baye bantu Bobi Wine binebuzo byenkubuuza byasindikiddwa abantu bagala okumanya eri Bobi Wine n'ebyobufuzi babitadde mu yabigenda kubanga bikuzibuuzibwa no tulina ne kyayi n'ebirala kugamba mbuza music industry tujizimba tutya mbadde muri wachiguze kya yogera kubayimbi abakwetolola ko ne bamana ne babula abato batyo bobuzi kubuvawa abakola ki aba baba bi ne Bobi Wine babulirawo nga abataliwo Bobi Wine yasiranya bano Bobi Wine akola atya lwaki go sigalawo bano bone babulirawo industry ne bange etabalabawo Henry Tigan Bobi Wine nga artist nali ghetto youth nembayi buli artist wavayo afuna abantu of course abasembera okumpi abagala abayiga from him okegera but artist banyi njagala usoko tunde kuba artist abavuddeyo nga mukwataganye nabo Juliana Kanyomozi tunulira miko wanyi ntegeza anti katindo emusi ekintu byagala kirabenge ekibiki bakibi nebo yagala kirabenge kirungi era kibange kirungi so kisinzira gwe yagala kubera positive obo yagala kubera negative nze ne rising akumanyi gange nene nda bantu bwembako nebyo akatono ke nga se mutensharize nabalala Eddie Kenzo alizo kuba lero yomu kuba biggest African artist okigera zine ngalo zolaba ziyaitam ani Sizamani zine ngalo zolaba ze bani a lot of artists of course bumbera musomero esomero lyentale mu 70 yasomeramu okigera ne waliyo n'abavuzi ba boda boda nga basomera ntale sibangambye kati njagala o understand je nkugambye kiri nti be njogera bwe oyagala obbira abakusaidi eri negative kiri gyoli ate bwe oyagala obbira abakusaidi ennungi naye kiri gyoli nenze omulamu nasalawo mbulabire kusaidi ennungi kubasaidi tuzimba nfuna bulungi bwona ogamba nti abantu b'ennyamba bonna se bafuuka basita obanga agezaako okundiscouraginga oba okuŋŋamba abobi waendekera okugulawo emikono gyo eri abantu ntegera kyewamba ekiti kino ky'ebyobufuzi wachiing wasala wo kubera saidi is it because bano batubonga nawe balia chebalia oba kyali mu nduuza yonga gwe e kintu kitya bwake era kumachia wabera otubonga nawe bano balia no bayimba bwe na gamba ha nzingenze wali eri wa utagenze wa doctor no mkubira mu nakayimba to kiraba nti ofuna bubi emirundi jemba de ne mu 7 je mu buza je tunyumiza naye tojogerako mirundi genyumya ni sale bane muhozo banane bane Janet Museveni tujogera ko naye mirundi genjogera lwaje tunyumye bane je tunywa kachai ne Dr. Besigye jo simbako okola conclusion ufuna bwo anyi simbe ko kubuza chibuzo ya ngatonda bakumbuza chibuzo mbade njagala buli chombuzo mpe chance nchidem ufuna bulungi kakati nze ndi muna Uganda labu limu na Uganda ina dembe lyo kuba ne ndoza ye ngatula se ebiwandikidwa ebibuzidwa ebyogerwa Bobi Wine mutufu yalwa yaliwa Bobi Wine ye mu yali omwana omuto n'afuuka omuvubuka kati asajja kudenga mumulaba muyimbi mwe munsomeseza mwe munjigiriza tubaddewo obaddewo following a story yange gwe munanga abaddeyo nga ndaba yoyo Bobi Wine bingi bye nali simanyi byenzi zenjiga ninga gwe okigera nali fala neva mu kyalo netuka nekinyiga nezije site ezite nenyigamu era nenyina ngambuka nensomako byensomyeko embeera nenge nenkuba emiziki nenoonya ku majja nengafuna nenfuna demu wange nemuwasa nenyina ngambuka mpola mpola bannabyafuzi ne batulimbalimbakaawo naye nebbanga negenda nga eriyita nenyina ngambabuka nenyina nga njiga ebintu bingi nyonyonyonyo ngavudde ku ekyo kwegamba njigidde mu bulamu embeera ya bulijjo gye njigi sinaoko kabadi kapya kati oyo yenze era bye mmanyi byonna mbiyigidde mu nsi eno gye nzize ntambuliramu n'emyaka gino gye nnyina. Nja kusabira mukwano gwange Fifi ne bakozi bana babukedde TV nabo bakuume obayambe obawe endowooza eri positive batunulire nga ne argumenti zaabwe bazikola
okupromotinga ekirungi so se ekibi ngera bomanyi mukama ntino ekibi nomale kisasamaza era kikola nya mawulire naye bisere bisinga tekikolera abantu bo kirungi so kigwe bisere bisinga sife ba artists basobole kikola naye gwe Katonda afe gwa solo kikola noba channelinga kuba understanding yabwe yesobola okutwala eggwanga lya maso ya kusabira industry ya feno ya ba artists nafu tuchano inge kubana fulumu tubaba pangulu kufu na ya minu bubango tu direct nze Katonda fe tumanyi tu tituja kubira ne contribution je tukola kugwanga lya fe ya kusabira gwanga lya nge ya bakulembeze ba fe mukamo bakwateko kuvira dala ku presidenti ne cabinet yeyo na yona nsabira naba opposition nabo bakwate ku bwongo mukama abave mu enjawukana ya ukanezo nabo baleme kutunulia muntu nga muntu wabula batunulira ensi bamanye nti ensi ate nabe basinga obunene Uganda si ya kino kibiina oba si ya kiri ekibiina naye fenna tusobola okubeera n'endowooza eri positive etutwala maaso Uganda ffe ne tugyeyagaliramu ate ne batoto baffe ne bagyeyagaliramu ne batoto babatoto baffe so nja kusaba weekend nungi nja kusaba otulungame mukama bingi betulina okusaba naye bakuba fifi tasobola tuwabudde ate n'abantu twagala babo wanaye tumanyi nti gw'omanyi bye twagala bye twetaaga era ojja tukolera ebyo byolowooza nti natumayisaako tukusabye nga tuyita mulinyala omwana we Yesu Kristo tuyita mulinyala nabbi wa Muhammadi tuyita ne majjajja baffe bonna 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 ne mandwa zonna zonna otulungamye amina esale wedde lwaki onkyankala nyanga nimukusaba gwe era obeeramu naawe Katonda ajja kubonereza onsabye nsabe ebyo bye nsabye Katonda kuba bye njagala.